Zabbuli eya 57 ya mukulu w'abayimbi ey'ekyaluta Sukesi, Zabbuli ya Dawudi. Mikutamu bwe yadduka Sawulo mu mpuku. Katonda ayamba mu buli mbeera. Onsaasire, Ayi Katonda, onsaasire, kubanga emmeeme yange yeeyuna ggwe. Weewaawo mu kisiikirize eky'ebiwaawaatiro byo mwe neeyunanga okutuusa amayengo agazikiriza nga gayiseewo. Ndikowoola Katonda ali waggulu ennyo, Katonda atuukiriza byonna bye yantegekera. Alituma ng'ayima mu ggulu n'andokola. Aliswaza abo abaagala okummira. Sela. Katonda alituma okusaasira kwe n'amazima ge. Ngalamidde wakati mu mpologoma ezaagala okumira abaana b'abantu. Amannyo gaabwe ge mafumu n'obusaale, n'olulimi lwabwe kye kitale eky'obwogi. Bakugulumize, Ayi Katonda, okusinga eggulu. Ekitiibwa kyo kibeere ku nsi zonna. Bateekeddeteekedde ebigere byange akatimba. Emmeeme yange ejjudde obuyinike. Bansimidde obunnya mu kkubo lyange, naye bo bennyini babuguddemu. Sela. Omutima gwange gunywedde, Ayi Katonda, omutima gwange gunywedde. Ndiyimba, weewaawo ndiyimba eby'okutendereza. Zuukuka ggwe ekitiibwa kyange. Zuukuka entongooli n'ennanga. Nze nzekka naazuukuka enkya mu matulutulu. Ndikwebaliza ggwe, Ayi Mukama, mu bantu. Ndiyimba eby'okukutendereza ggwe mu mawanga. Kubanga ekisa kyo kingi kituuka mu ggulu, n'amazima go gatuuka mu bire. Bakugulumize, Ayi Katonda, okusinga eggulu. Ekitiibwa kyo kibeere ku nsi zonna.